Olutalo mu State House kyaddaaki omukulu amanyiddwa nga Fred Lumbuye bukyanga our security alert kuluno alese security alert ezigenda maso mu State House fena tumanyi nti Lumbuye ono yavaayo n'alabula abantu ab'enjawulo era nga abagamba mwena mukolera Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni naye ate wanamala okubakozesa byonna byayagala ate nga n'ensi yonna ebeefuulidde mwatu mwandibanga muyinza okubulwa aw'okuddukira olw'ensonga nti ye ng'omuntu agenda kuba abayigga owulira omukulu Fred Lumbuye olunaku olw'eggulo yavuddeyo n'aleeta bwino omukambwe ku mukulu amanyiddwa nga Kandiho fena tumanyi nti Abel Kandiho y'omu oba ye mukulu wa CMI era nga nakuwako VDM eraga nga Kandiho bamugobyeyo mu ggwanga erye Kenya olw'ensonga nti yali asuubira okuba nti bagenda kubanga bamukwata olwa sanctions ze bamuteekako era yaddukayo misinde okusobola okubanga ayingira eggwanga erya Uganda yeetaase era mu mbeera eyo omukulu Fred Kajubi Lumbuye yalese bwino n'agamba nti Gen Abel Kandiho akulira CMI n'omukulu amanyiddwa nga Otafire n'abagamba nti whenever you are please tighten up your security obulira yabagambye nti yonna gye bali bagezeeko okweyambayamba batereze ebyokwerinda byabwe olw'ensonga nti anavaina gamba nti muhoozi project is after you obulidde bwatyo omukulu Lumbuye we yabadde alabula abakulu bano abakolera Gen Museveni olw'ensonga nti bingi ebigenda maaso mu State House gwenza obutabitegeera naye naddala omwana ono nga bamuteekerateekera okubanga atuula ku ntebe y'obwepresident w'eggwanga erya Uganda omukulu muhoozi Kaine Lugaba waliwo bajeno ababa balina oddusuulamu akaba so mu mbeera eyo Bano Lumbuye bazalabula osanga nabo bandibanga mulukwe mwebali mwamuli Abel Kandiho n'omukulu amanyiddwa nga Otafire twalaba Gen omu omukulu Gen Lokech omukulu oyo kigambibwa okuba nti yafa kye bayita blood clot naye nga buli omu yali takikkiriza olwabamu ne bavaayo ne bagamba nti omukulu Lumbuye yajja amulabula ku lw'ebyo byazze akola naddala nti abakulu bano batuuka ne balabanga tebakyamu mwetaagira ddala kwe kukola ki kwe kuba nti omukulu ono bamuggyawo mu mbeera bwetyo naye ate era azzeemu n'awa security alert ku Abel Kandiho akulira CMI nti yeetereze olw'ensonga nti essaawa yonna yandibanga yaddako kubanga akimibwa ate ffenna tumanyi mukulu Fred Kajubi Lumbuye ebintu bye mwattu tobizannyirazannyiramu okitegeera Anyways, cool project media fetwewayo okubanga tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga naye nga tugamba nti subscribinga onyigena akadde osobola okubanga updates zonna ozifuna bulungi nnyo.